Ate mu malala, abavubi ku mwalo gw'e Kamungo guli ku nnyanja Nalubaale mu Lwera e Lukaya mu Kalungu balajanidde gavumenti egguse pulojekiti y'okugukulaakulanya kyetaggusa ekyawa ekisamba okuguggalira ddala. Bagututteko minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Ssekindi era omubaka waabwe omukyala owa Kalungu mu paalamenti. Abavubi bano okubadde ssentebe waabwe Ronald Ssemanda n'owa NRM Joseph Mukasa, mu kulamuza minisita Aisha Ssekindi bamunyonnyodde obulumi bwe bayitamu. Bategeeza nti yali minisita ebyobuvubi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja bamusanyukira nnyo nga batwalidde Amisiri okubakulaakulanyiza omwalo ogwo. Era twali tusuubira titugenze mu nsi empya oba ku mwalo ogw'enjawulo, naye okuva lwe yakola ate neetagusa tusanze obuzibu bunene, kubanga twali tulinawo we tusobola n'okuyita naye kati ekitakyasoboka. Banyonnyodde minisita nti kyabakuba enjukwe nga Misiri baddukidde ebyuma byayo byonna mpozzi ekimeri kye baalekawo. Abasajja ebintu babinonanga kiro, tugamba bano bafere kiro ogenda okulya nti emmotoka ezabaddewo zigenze zigenze, tugenda okwekubira enduulu nga tebatuddamu. Twagenda okulaba ekintu kyajja nekyalinga bali abakiwendula ekitoogo nekijja ogenda okujja ku makya nga wakutte. Balaajanye nti ekisamba kyekutula awalala ne kibaggalira nga n'olwekyo era tettono terikyatambula. Jjukira ebisamba ebyo bibeera bitambula, ekituuka ewantu nga wakwata nga kikwata, naye waba nga waliwo wati kitambulira nga kivaawo, naye kati obuzibu bwe buli awo. Naye ate nga Minisita Ssekindi abagumizza nti obuzibu bwabwe agenda kubanjulira ewa minisita munne Nandowa amujjukize nti omulimu gw'omwalo gw'e Kamunga tegwagguka. Ate ntuukirire baminisitazi bannange abali mu agriculture, naye kiki ekinantwala okunyanjulayo y'ebbaluwa empandiikiddwa ng'omubaka omukyala wa disitulikiti eno nga mwemulugunya n'okukola pulojekiti eno gye yakolebwamu. Ssekindi ategeeza nti wadde asobola okwetabako n'ab'e Kamunga naye olwa nabo ekiddo mu nkola ya bulungi bwansi, naye embeera eriwo emikono tegikyasobola. Olwaleero okukyendaba wano tewali muntu w'atandikira. Tusiima kino ekyakolebwa, naye tuyinza tutya okubeera nga tufunamu ate okuganyulwa okusingako obunene. Omwalo guno gw'olaba singa guba gukoleddwa ku sitandadi yennyini, kye twagala okutegeeza minisita nti tuba twongerako n'ekkatale ka wano. Abantu abagenda Nakiwogo, abagenda wange, omuntu abadde agenda Kampala n'ayitira Nakiwogo n'ayitira wa wano kumpi nnyo. Amyuka sipiika w'e Kalungu Muzaffar Nsubuga n'abakiise Hasfa Namubiru ne Ryan Mwebe bagasse eddoboozi okujjukiza gavumenti pulojekiti y'e Kamunga. Naye tusaba gavumenti bwe kiba nga omukisa gukyaliwo ejje egguse ekintu kino, tunaasiima nnyo ng'ekikoze. Tugalina agayingini naye katugali ku miriraano gye tugateeka gye batufugira, tubadde tusaba tumalize naffe wano mu Kalungu tube n'omwalo ogweyagaza. N'olwekyo tusaba gavumenti nako n'aliwo minisita bwazze n'atusuubiza, tulina essanyu okusinziira bw'atunnyonnyodde, tufunye essuubi. Sennabulya Baagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.